tough London. Abayimbi mwena mwena abegwanga mwitewe. Mwangwe. Baba mani oli muyimbi wegwanga era Dogo Nation yitawo. Mama. Lero ngenda bakubisampulu tulizo. Kigati. Baba wa sente mbeka bayimbi mwe okusirika. Mwagala mutegeke ebivulu naffe tubizire. Tugana okujjayo tubabole. Musirise temumanyi kyabugagga kye mulina. Mazima. Mwenna abasitudde eddoboozi lyammwe kubiruma bannansi. Webale nnyo. Naye bano bwe nsoma erinnya lyo ng'omanya tolina ky'otuyambye. Okay. Waiki Benda. Teka ko oluyimba lwe. I say one, two, zinukupa bala. One, two, zinukupa bala. Say one. Pula. Itawo. Misachi. Teka ko oluyimba lwe. Pula. Anifala. Mpulira. Spice Dana. Teka ko. Temambuzo tulo. Njagala njagala. Mazima. Urucha. Otuyambi echi. Misao. Palaso. Teka ko oluyimba lwe. Urucha. Mwe bayimbi abamanyi abandi badde basitula amaloboozi gammwe. Itawo. Lydia Jasmine. Teka ko oluyimba lwe. Banange banange. Mama tunalya love yokka. Full figure. Na ye. Ngosi mulapa wali wa full figure. Dissolve. Ato kola che. Soko teke ko oluyimba lwe. Full figure zunga. Zunga la gama full figure zunga. Nena gaba kumaze wafe. Kamerioni. Edoboozi ly'okkulu nnyo ery'eggwanga lino. Genda mu maaso romu. Ewa sirika. Itawo. Joseni Becky. Teekako. Kubanga bakuza. Pula. Oyina akaloboozi akalungi. Kayimbemu ebyamakulu. Kayitawo. Mayinja. Ye mwa abantu abamanyi eggwanga lye livudde ne gye ttaka. Naye oli eyo tofudde na ku baana b'ozaala. Ggwe wennyini weefaako wetta. Kitawo. Kibuhabulwa. Okoze omulimu munene nnyo. Mpulira. Okutucunya, okutubonyaabonya, otwesibyeko. Mazima. Oba twakukola ki? Teka ko oluyimba lwe. You want another rap? Pula. Kitawo. Dissolve. Komo. Togenda sigala. Come on.